Bwe tuba tuvuddaawo muli mutya mwenna abatugoberera nze waso Emmanuel mbabuuzizaako nnyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera katusuubire muli bulungi gye musinzira yonna mbabuuzizaako nnyo mu linnya lya Yesu Kristo yebale bakuuma era mwebale kubeera mikwano gyange muli mwebale nnyo muli amaito oli mukwano gwange obeera ku lifestyle. You're my good friend, I love you guys. Kakati mbozi beef organic ku Jesco Plaza ya kola kusonga zo kujanya babantu ajja kukola ku hotelere ali na bagambi kuno mwezi tulwanyisa kuko kusabantu kugeza ko kupitiza munno mulwanyisa ekiko kusabantu say not human trafficking. Kakati bomchala nakazibwe Farida omumanyi butulishi asiumani oyo chara singa zikavu mba presenter ba TV wane Kampala alika bulungi fakita nyomebwa chara yogeza simbo muntu mula mberaze wo mulabi omchalo no twogerera alabika nera so kuingira olubulu abanonya okusiza mu mbera mu wali omchalo no yagezera postinga ebifanani byo ku Facebook wao ne wofane mu ya muambadde ngabo aina zibuti za kabi ngabo amujukiza abachala. Anyway onechi yakoze ti yafude na mwanu kule kigambo kimu nangu yogwe ntageti nze kitigiza anonya musajja ono mukuru alabikanga ebintu bya love bimufukire love ono love ye yasooka yakyankalana ne mwami Kigongo okitegeera kyankalana ne mwami Kigongo wa NRM naitamu nafuna omusajja oli gwe bayita Omar Sali eyayita omusawo ng'ate si musawo okusinziira ku likodi ze bwe zaatugamba nti musajja wazirite gadi ye munnange yakuba na kazi wa kalimi mpaka ya muangula so ono embeera zene ne Omar Sali bachankala namu okusinzira kubijja biriwo musajja ya mulimba teyambuli ya mazima ate musajja okusinzira ku mukuru Sali Omar ne bimukwata ku sibyangu record ze sinunje de nakatono balo okutayiza bachala bakabi era record ze ne group ye banonya bachala bayinamu ku sente bayinamu kumanya baba kuwania na kuzaala oluusi baba teka ku baits betting okubanga na ilaida anegu ya yibia na bagamo mchalo gwe yali akwana gwe bayita win mchala wo mrodi olo mkono gwange nanyini mchalo huyo msajja nanyini mchalo yabera mu Bungereza ya sinzilira win oli gwe nabalagako gwe yali akwanye yamvira kaka basa ne bamwabya kati so ono bambi olebe bigenze maso record zembye nyezi ku mwami Sali omuli yowalo notalolo oluli wakati iwe ne Daphne Frastock omchala Salva nolo waliwo bayomba nnyo nga mukwana agezaako mufera aino talo na Justin na Mary mwalumanya oyo omukulu Sali aino talo ne wini gwa kwana wini mukazi wo musajja omu mukwano gwange gwe Sali abawulya manyage mu Bungereze eyo kati bantu baamutabukira okubanga ayini boxing nyo bakyala baabwe agenda kwano no likati ebintu ebizenga bichankalanya Farida nakazibwe era ne linya Farida nakazibwe Sali tachali eita ne ku program ye eita Farida nakazibwe omukwanu gwabo nokuleka gwagwa ote guchaliwo so embera mwali ali singa ndi searching nyandi banga anonya musajja this time around ade mwate kitwa kwasaganye love to Yesu onyikika ono wakumenya ngo genda kuchera ono wakumenya ogenda kuchera so fani yabiri kumukutu bila bikabulunji protoingo muntu ali mukununya omusajja nadda bigere bya bazaba muchankalanya yoyo asobola ngo ina muwadi yo nakasete ngo ina ngome wangu of course nakazibitaniza kwani bomsajja nga mwafu ina kubango ina kale.